Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku lwaleero njagadde mbawe ku ddagala mu abakyala kuba mbalage ku kino ekyokunywa, kigenda kuba kibayamba okubeera nga mufuna ku mazzi agasinga obbasumbu. Abakyala mukitegeera, akaseera njagadde mbalaga akaseera kano. Akaseera kano katundibwa maduuka. Obuseera buno butundibwa maduuka nga bw'obulabye, waliyo akabeera ak'ebitaano wamu n'ak'olukumi. Kati omukyala gwe wenna ng'ekizibu ky'amazzi kikusumbuwa, tisaanidde buli kanaku n'onywayo afazaali akaseera ak'ebitaano buli lunaku. N'obeera ng'okanywa kajja kuba kakuyamba okubeera ng'omubiri gwo gweyongeramu okubeera ng'ofuna amazzi ago ag'ekikyala agasinga obbamalako emirembe. Akaseera ako kalungi nnyo, beera ng'okagula ku dduuka obeere ng'okanywako kajja kuba kakuyamba. Oba osazeewo okeekolera, osobola obufumba obuvumbi ewaka, ofuna obuseera obw'ensaano ku maduuka n'ofuna esefuya n'oteekamu amazzi bulungi n'obeera ng'ofumba obuseera. Nja kuba mubalaga mu maaso kaawo obw'okufumba obufumbi, n'obwo nabwo bw'obeera obufumbi bujja kuba bukuyamba bulungi ku kizibu ekyo eky'okubeera nga tolina mazzi, nga amazzi gakusumbuwa. Bangi abakyala kye basumbuwa nnyo ekizibu ekyo, njagadde mbalaga akaseera kano obwo obw'okwefumbira ng'oba oyagala kwefumbira. Fumba obuseera, tuteekamu sukaali, tuteekamu mata, bubeera obuseera obwereere. Gwabeera asazeewo obwefumbira, beera ng'obufumba naye bujja kuba bukuyamba ku kizibu ekyo eky'okubeera nga amazzi gakusumbuwa ag'ekikyala. Abakyala mukitegeera bwe njogera bwentyo. Akaseera ako keemanyiize, katundibwa maduuka, kajja kukolera. Kagule buli kanaku, obeere ng'onywayo, ng'onywayo buli kanaku bintu bingi ebiyongera amazzi ag'ekikyala mubiri mw'abakyala bingi. Njagenda mbibateerayo ku eno channel yaffe eyitibwa LN256, mubeere nga mubiraba nga mubitegeera ebisobola bayamba ku kizibu ekyo. Olwaliro njagadde mbalaga akaseera akakatundibwa maduuka, beera ng'okagula gw'olina omukyala, obeere ng'okanywako, kajja kuyamba ku kizibu ekyo eky'okubeera nga tolina bulungi mazzi, kajja kuba geeyongera mubiri bulungi nnyo. N'ekirala, omwami wo agezeeko okulaba ng'akulaga omukwano omutuufu, kwegamba akuwa obudde ng'akunoonya, ng'akuweeweeta nga bw'omukitegeera. Asooka akuwa obudde nga temunnatandika mukolo guli gwennyini, asooka akuwa obudde akuweeweete, akunoonye, amale eddakiika ng'asatu ng'akunoonya. Kijja kuba kikuyamba kwegamba osobole okufuna obwagazi n'omubiri gwo kwegamba gwagale ekyo kye bagenda okukola, n'obwongo obukkirize amazzi ojja kuba ogafuna bulungi nnyo. Kati ate onaayongerezaako n'oba ng'onywa kaseera ako, kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri, njagadde mbeere nga nkabateerayo mu kalabe. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256, mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbeere bulungi, mweraba.